owai kakati tuliwa kuluno babo genda kumvuga abantu balambuze tuolekere Kabale omanyi gwe mulundi gwange simanyi oba gwe sigwe ogusoose okukwata ekkubo lino paka Kabale twatambula nnyo twakomawa twayingira Embalala ne tuyita Embalala twali tugenze kuziika munnaffe wa Model Village siri erino ekkubo lye twakwata naye kati we twawetera ate n'amakoona gano twali tetunnaba kutandika gasanga naye gwe amatu gakyakola empewo omanyi wokakasiza nti oli wansi mu nsozi kwe kutandika okuwulira amatu nga geggala bwe gaggula oba ki ekigaleeta ono yasimba ki kibira kikyolaba kati saasira musajja watunga bw'omulaba bwagikalakase ogirabye kuyiseeko eyo omukyala amugamba oliwa naye kimanyi wano tosumagira oyinza okusumagira nagambye mpana akakaawa kange teri kusumagira andi woosumagirira ogisanga wansi n'obuyambi oyinza obutafuna ge mazima n'enjagala otunulira abasajja gye baasala ekkubo fuuti 4 waggulu nga tukyatendereza gavumenti tunereza obusajja obwalikola oba yali kampuni ki oba yali kampuni ki nerutendereza abasajja abaalikola kati kano katawuni ketugendamu ako ketubadde tuyiseemu ako manyi gwoyinza okuloza nti osanze edduuka limu nga yesitenseni yaabwe kati naako katawuni labikoona teriggwayo naye ogiwulira nti ne bwebegenda yesika mukama awo nno kati ekomawo olwo tunuulira ensozi weebale nnyako kokutte tunuulira ensozi ate nno n'engira y'amayumba lwe twaliko Kasese twalaba ku nsozi zino kati Kasese ate ensozi zayo tozigeraageranya ku zino Kasese balina lusozi lw'egindi lwa lwenzi olina obwo obusozisozi naye zino nsozi si mpanvu nga luli eno yafudde etambula ogiyitako nga togirabye ate wano we baakalakata buuza lwaki baalukalakata baasooka ne balukola nga luli smooth ku kolansi wa bulijjo naye olw'ekkoona lino nga wooliwulira baalina oddukalakata lubeere rafu lengera gye tulaga kati neemala ewamatuka nekkirira wansi wali mu bitunsi egyo oba waakalivaamu kati laba lino emiti gye basimbasimba giyambako ndowooza naye oba egimu gyesi kati lengera abasajja kye baakola ano okusala olusozi tunuulira ekimu ku byennengedde basala sayidi emu okusinga bagenda balulyebulira bati ku lubebeno lw'eki ku lubebeno lw'olusozi oba okyetegereza bagenda basala sayidi emu kati nga wokkiririra wansi eno tawuni naye kati abo ng'oyagala olutalo basabe lwenzi oli obadde lutawoota oba wafa kati abo nabo balina amazzi gaabwe ge bakozesa kati no waliwo abagamba nti awo mmanyiwo wewaffe Kabale sikalabya ka petrol station tukayiseeko tujakalaba madda olengera olusozi maaso olulaba kati waliwo aga nti nange situukangako Kabale tutambule ffenna paka Kabale kati tunuulira ennyumba ziri gye ziri okimanyi nti wansi ziri mu kiwonko ziraba wansi kiwonko kosi luno lwe luyitamu paka Kisolo tugenda tuukayo kuleegera ddala tutuuke Kisolo tubalambuze paka Kisolo okuva e Kabale paka Kisolo kyenkana ki labekona sooka olindeko labekona
baliyita kabulengane kati wano eyinza okusigala owaayi olikutte bulungi eryo lina bwe liweta owese nalyo mukama katonda mu lusozi nze nywedde nyweza nkata saidi eno olabe balutema mukama katonda mukama katonda olulaba naye giwulire naye yennyini ogiwulire okutwala koona lino naye waliwo avugira bano balwakataka kati nolengera gye tulaga eri njagala weetegereza tulina kuddayo ate kwetoola kati olaba nno sinnakyetegereza nti twetoola bwetolozi tuli mu kafo kamu nosoma bupande bupande kekagamba nti giragira olaba weta wano tozitowerawo kigere olina ebitundu byewaŋŋamba nti ojja n'emmotoka yo nga nnene ne bagavaamu bakugikuyisizeewo twagenda egundi olaba olusuku olusuku ate nno amatooke mwegali obadde ogamba mwagendawa eno ng'oyisa embaale si kapucholwa kapucholwa anti omanyi kapucholwa mu lutabuka ne pakwaki naye kapucholwa nga tugenda eyo ku CP4s okimanyi tulina we twatuuka eyo ku kyewa mafaabi ne batugaa nti kati wano toyambukayo motoka giweeyo era baddereeva babeerawo oboogera oti ne bakuba omukono bwewalaze empaka anti nze yange nze ngisobola wali olina wootuuka nga olina kubeera nga wadde olaba wali fulaati tolinnya kaliro seeyeeya kati zezi naye luno ate lengera omusajja bwalizinga naye omusajja laba ani ono ataddeko amatooke motoka yaki egwagisomye eyo eringa eyagondi UTL ekyaliyo sebo abeekabale mukyalina UTL Uganda Telecom mukyalina mangu kamala okumalako ekkoona lino tonyumye gwe naye ate wano bakola kirungi okuzaawula luno ne lubeera lwokka ne luli ne lubeera lwokka kati lengera abasajja kati ate zino baalutema wakati wano we tulaga olengera naye waakapiki alina envuga gyakavuga kati bano baayo abimanyi naye baba akawewenyula naye sipiidi yawano erina okuba nga ntono ng'essimu tekubonyaabo tekutagaza nnyo bakugamba 30 kilometers per hour bino omuntu byayogerera ku ssimu odde oli mu kiwonko oli ne bajjajjaabo aya bagambiddewo toyisa ne bagamba lugenda kufunda olaba amayinja ago gakutte buuza gaki otolulabye wansi lwagwayo kati kyekiri nti balusalira kabebenu bwe bati kati awo wagwayo kyokka ng'oyingira koona naye lwaki tebakiwandiika nti omutamiivu tovuga ku luno lengera abayaaye baziwa matulayo kati lengera wano waliwo nno kalembereza tuleega akatono egala wekkaanyi naye gwe tebaganya okuyisa akibazi wano bazaawula ziri bbiri naye era tekimugira nnyo tekimuwa beetu katumuleke tekikuwa beetu olagawa ate nno tabuze gwokyamulengera ali mu koona lyenye uli kati ali neera agenda kubula maama wuli abuliddeyo kati olaba ebigaadizi bino byosooka okuba naye boyi ebyo biyina kye bitaasange mu motoka yawabye ngewamatuse abuze uli gwe maani kakati abamanyiwo omutubuulire wano wayadde tweyongerayo simanyi naye nze mmanyi kimu ŋŋenda kikabaale ayaya onaatwala ki si seminti ono tasobola kuboya abamungi sebo seminti namutikka paka ewaggulu kati abasajja okumukebera olina kubanga oli wa UNBS
UNBS ogikuba omukono naye kati awoyimirizamu kyemmotoka kujjako okwagala okuleeta akabenje era akabenje ke naye twasanze kuwa traffic nedda wano weefuga weka anti era ekisooli kyekikwefuza yiyo tebanga egenda Rwanda kati wano oyisa otya siyinza baaba kaŋŋumire wano era tagirabye ngekuwa neddaba indikeeta wali olaba esiba owaye kati wano tukomyewo olaba yene ku bitaala tuyingidde mu Kabaale yeno tawuni ye Kabaale kisoboka hati ye bagambye welcome to Kabaale Lukiga Sacco Lukiga Abusa welcomes you Pride Bank welcomes you to Kabaale munange yeyo mama yeye Kabaale tawuni naye baaba buli muntu abeere gy'abeera kati tukireke ekyo ogirabye nkyagiraba tugiyingira Kabaale bebino ebyolekera anti wano oba oyolekera Rwanda tuba tunda Rwanda tomanyi nti eky'e Rwanda kigenda kiti eky'ekisolo ne kidda ku gundi ne kidda ku ddyo tugwa ku booda ya gundi Gatuna buli omu bw'akiyita abeeri bakiyita Gatuna feno tuyita Katuna yeeyo Kabaale n'erengera ensozi okimanyi nti eri wansi bw'ekyo eri mu Rift Valley eri wansi mu kiwonko ky'ensozi maama kati yeno tawuni kati ani aga nti muzeeyi wange akolera awo watungira ekyalaani abakiga nga sirabanga mukiga atunga ngoye bagula mpya ebakuba ebirakasebo si baakati abedda ono gayo omujjukira okimanyi nti gwe twazze nayo oli gwe nagaye nti ngaakubutuka kati bo bamanyirayo tebannatimba na bipande byabeesimbyewo bano sibiraba nange oba tawuni yabigaana ayi tya naawe bakkiriza Miracle Crusade sebo nabo balina zi crusade basasula Kabaale Miracle Crusade temudugaza kibuga gwendaba sirabayo tawuni yabwe nzikakkamu naye biibyo NRM gundi kyeno kakiise abapakase nejjayo ejjayo kati njagala weetegereze olaba kali akamotoka gye kagenda nkalengedde era nti oba odda Rwanda oba oyolekera Katuna tuddeeyo tuddewa tukwate kisolo tukaleke tukirire wano ku katale badde nga gundi nange ndabye nga katale lwakuba wano saagala kutemya kati abamanyi omutubuulire kiki naye Saamu oba ki Saamu matooke Saamu ki Saamu lwakoojo simulabye nange ate tumuyiseeko era yono ani oyo wamala okukola mu bugambo obutono ffe tunaakusoma kuba billboard okiraba kalina zizino zisituka ogwo muzikiti kyaki eyo kyaki eyo erabikira okuba ey'abakatuliki lutikko yeeno lutikko ye Kabaale booda oziraba booda naye ebipande mu ebiri kati eno mbiraba eri tebyabaddeyo nnyo kati wano biibino tugikube lumu maani mbadde ŋŋamba tusooke tufunaako okulya tugiddire ey'ekisolo tugiddire ate wano wonna kati ndaba wano tulinga abafulumaata ekibuga nange bwendaba si bwe kiri eno Bank of Uganda ogirabye Kabaale nkalabye tukayitako Bank of Uganda ate ono kino kye kimu ku bizimbe ebyasooka okirabyeko ki kiikyo nkola ya Blue Life Care Pharmacy gezo giyingize enkubalule manyi babatenda emputu olaba ne zino zisimbye ku kkubo multiplex ejja tawuni yaabwe ate kati eno ndaba kali bize naye era ne population sirabanga ennene si nnene they have to be smart kozi Kabaale gye bajjako Lukiga nange
Baabukutula. Kati eno ewava akamonde. Olaba ennyingira gye bayingira. Babayita baakabuleŋŋane. Bw'otasibaamu owedde. Royal Supermarket no tugiyiseeko. Tunaafuna mu maaso. We tuddamu okukalengera. Kati oweena aba yamanyira bulamu bwayo. Stanbic Banka. Naye amafuta geno ndaba ga bbeeyimu ku geewaffe. Gano gali ku mmeka? Ndabyo bataano mmeka. Pedro mubala n'ezigaleeta. Baliko origin. Baliko origin. Kati oweeno yamanyira mbeera zeeno. Tuli mu kibuga Kabaale. Ani agamba nti eyo ye waffe? Ani agamba nti eyo ye waffe? Kyekyomanyi Kabaale? Kabaale nsozi kyekisooka, nsozi Bumonde kyakubiri, ekyokusatu Kabaale baakalo si nnyo, baakamonde n'obutunda Kasooli balima n'amatooke. Balina amatooke gaabwe. Nalabayo emmotoka za kabenje zino ez'akatawi. Bamanyi oluguudo lwabwe. Nongamba buno obumotoka obunyirira ndaba balina zino zipulimo zisipasiyo zigundi yiyo siyipusaamu eyo. Ate nno kuzaakabi bwe batutaddeeko baana bavuga Subaru bo bamanyi ze naye gwe Subaru waagirabye? Nedda. Naye nyini nze siziraba. Eno kika ki? Kano kapulimo. Naye nako nno katwekiiseemu. Oba kakola taxi. Yine ya taxi ogirabye. Eitisse. Ogirabye. Ate abo balangaana. Byabufuzi laale. Eno wano ndaba tufuluma kibuga bro. Katufulume. Tulabe. Gwe ki kyomanyi Kabaale? Ng'ogyeko Obumonde n'ensozi. Era mbadde mmanyi Bumonde. Naye ate baŋŋamba ensozi z'ekisolo tezimanyi z'e Kabaale. Kazi eno teri nte ziri si nnyo ndowooza. Nkole. Naye ne Kabaale bankole. Naye ndooza ziri eri mu banankole mu mugundi. Abakiga si balunzi nnyo, Abakiga balimi. Baŋŋamba omukazi omukiga omuwasa okimanyi bakuba. Mubaamu kumpi. Bakuba. Bo tebawulira sole. Bakuba. Oba abaasooka be baali bakuba. Kinsanyudde nti enguudo zaabwe nnamu. Okimanyi nti okuva lwe twayingidde oluguudo olubi twakomye Ddusanga Masaka. Naye ndoozera anyway ziyisitako emmotoka nyingi. Ate ono gwe wagambye nti zikola taxi naye laba omusajja eno taxi. Mukama Katonda mukama. Olabye amatooke ge nagambye. Yuki eyo? UAE 255Z. Kalidina kalibu. Fada. Kati kyamerumu wano naye. Tikyame tufunaako okunywa wano waki. Agitise nnyo. Banaye. Agitise nnyo. Tatugwira.